Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangala nkusindikira ekitangala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi. Mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Balamusizaako bakika na mwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo. Nate twakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Nga Katonda etengeredde, oli wa ddembe okubuza omutima gwo gutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So obisuule muguluka weeyongere n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa ey'akadde kano eva mu batuuze abasengendo ez'obwaddungu abamanyikiddwa nga the Actuarian Group. Naye nga tunakubira nga tutandika ebbaluwa, bakama baffe batusabye okusobola okubeera nga tuwa obuyambi n'obukuumi eri baganda baffe abatudde mu lugoye olumanyikiddwa nga the reptiles oba ebyewalula. Ndowooza ya nkusiza ekifaananyi ku bintu ebimu ebyo nga mwe muli emisota, mwe muli era nga we mujja okubiraba mu bifaananyi, nawolovu, goonya, ebintu ebyo byonna ebiri mu byewalula mu bifaananyi ebyo. Waliwo move emu baganda baffe ab'ekizikiza gye bayagala okubeera nga bakola basobole okubeera nga bakyusa baganda baffe abo ababafaanana, basobole okubeera nga babawa intelligence ey'enjawulo, bakole ebintu ebinaatubuzaabuza nga basobola okubafuga. So twasabiddwa kino kiyinza okukolebwa nga 27 omwezi guno, naye tusobola okukitandika kati. Kola ekiruubirirwa, gamba n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu, teebereza ebyewalula ebyo ng'obitaddeko olukomera olwa zaabu. Tusobola okukikola mu meditation zaffe ez'okukola ekyombo buli lunaku ababeera bayagala, oba ne mulinda mu nnaku ezo 27, naye nga tusobola okukikola ennaku zino zonna zonna zisobole okubeera nga buli kiseera tuteekako bunwe eri ebisolo bino oba eri baganda baffe bano, kubanga njagala omanye nti naawe wayitayo, basobole okubeera nga bakuumibwa baleme kubeera nga bawambibwa nga enteekateeka bwe bayagala okubeera nga bagikola, kubanga baba bagaana okuwamba abantu be babadde bawamba, naye bayagala kati kuwamba baganda baffe abali mu ngoye zino. So twasabiddwa tubeere nga tubateekako nga tukozesa ebirowoozo, ng'okola n'ekiruubirirwa, omwoyo omutukuvu abeere nga ateeka kye twandiise nga cage oba baaluuni ey'ekitangaala ekya zaabu eri buli baganda baffe abo abayagala okubeera nga balumbibwa. Oba osobola n'okukikola eri ebisolo byonna, abantu oba emyoyo gitudde mu bisolo n'obateekako bonna kye tuyita olukomera olwa zaabu. Weewaawo ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwe n'abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tubaagaliza omwaka omujja era tubaaniriza eri omwaka ogujja omujja nga we mweyongera okubeera nga musembulira mu nkyukakyuka ezeeyongera okubeera nga zikula, amazuukusibwa, okwasa kw'ebyama n'okutandika okujja. Abaagalwa, okutandika okujja okw'entegeera ey'awamu kwe kugattaganya okw'entegeera yammwe yonna ey'emabega n'eyakaakati ku sseŋŋendo na ttimba ze zigenda okubeera nga ziteekawo enkyukakyuka ezo. Abaagalwa, kyeyongera okubeera nga kitambulira mu ngeri ey'ekitangaala era nga kyeyongera okubeera nga kitambulira mu kweyubula mu bw'okubeerawo kwammwe. Abaagalwa, emyoyo mingi nnyo egyeyubudde era egiri ku mitendera egya waggulu egyeyongedde okubeera nga gikka ku sseŋŋendo na ttimba mu kadde kano, nga giyambala ennyama okusobola okubeera nga gireeta ekitangaala ekyo. Abaagalwa, entegeera ey'obutonzi obw'awamu eyo gye mwali mwatonda mu bulamu obw'emabega yeeyongedde okubeera nga enaabuuka, era olw'okujja kw'emyoyo egitudde mu bwannamunigina egyeyubudde ku mitendera egya waggulu ku sseŋŋendo nattimba kye kiyambye okusobola okubeera nga kiteekawo okunaabuuka kuno. Abaagalwa, entegeera entukuvu etudde mu bumu, era nga y'entegeera yokka, era nga y'entegeera eya ddala eri buli kinnoomu, nga newankubadde eri abo bonna abakyali bumu wamu n'amayengo ag'entegeera ag'amaanyi ag'ensi ey'okusatu, entegeera eno entegeera eyo n'okumandibwa kw'okutegeera n'okumanya okwo, abaagalwa, kutuula ku nfeete eri ekizikiza kyabwe. Mu ngeri eno ne babeera nga babikkiddwa ekizikiza ekibateekamu amayengo agakontana agaawukana n'amayengo ago agatambulira mu biruubirirwa bye bimu bwe bityo ng'abaana b'abantu, agatuddemu emmeeme ey'ettumba n'enkola ezo ezitambulira mu nsi ey'ensi ey'emitendera egyokusatu, mu kifo ky'okubeera nga batambulira mu mmeeme emu ey'awamu. Abaagalwa, okuviira ddala mu bw'obuntu mu mmeeme mu okuviira ddala mu bw'obuntu mu mmeeme oba emmeeme ey'ettumba eyo yebayamba abo okusobola okubeera nga bafuna obubaka n'amazima okuva wabweru waabwe, okuviira ddala mu kugattaganya okwawamu ng'entegeera eyawamu. Abaagalwa, buli ntegeera eyawamu buli we yeeyongera okubeera nga ejjulamu ekitangaala, nga mutambulira mu maanyi ag'akaakati, bangi beeyongera okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanya n'okufuna n'okubeera obumu wamu n'entegeera empya eri ku sseŋŋendo eno. Mu ngeri eno ne batandika okubeera nga bazuula kiki eky'omugaso gwabwe mu bulamu bwabwe. Bangi batandise okubeera nga beesolosa n'okutandika okubeera nga bafuna ebirowoozo eby'enjawulo ebitudde mu myaliriro n'entegeera ey'awamu etudde mu mitendera egya waggulu. Kino ne kibayamba okusobola okubeera nga bafuna okweyubula okw'omwoyo, endowooza empya ennungi ezinaabayamba okusobola okubeera nga batambuza obulamu bwabwe. Abaagalwa, nga newankubadde waliwo bangi abasobola okubeera nga bafuna ku ebyo ebiriwo, mu ngeri eno bajja kubeera nga baguguba ku lw'enkyukakyuka, era nga we beeyongera okubeera nga balemera ku nkola enkadde, era nga bajajjatta ebyo ebikadde, era nga bakozesa enkola ezo enkadde okusobola okubeera nga bafuna ebyokuddibwamu eri ebizibu byabwe mu bulamu bwabwe batambuliramu. Naye abaagalwa, tweyagala tubategeeze nti buli omu alina eddembe okulondawo ekyo kyonna ekimusanyusa, naye enkyukakyuka ezijja okuziguguba n'okubeera nga oseka omuguwa wamu nazo zigenda kubeera nga zikuleetera akasandali, kubanga okuyimusibwa kwa sseŋŋendo nattimba kutudde mu nteekateeka entukuvu ezo ezeeyongera okubeera nga ziyanjuluzibwa, era nga tewaliiwo kuguguba kwonna kujja kulemesa kukyusibwa n'amayimusibwa ga sseŋŋendo eno n'abo bonna abasazeewo okubeera nga bayimusibwa wamu naye. Abaagalwa, omwaka ogujja gulabirwanga ebiro ebyenkyukakyuka. Omwaka ogujja gulabikibwanga ebyokuddibwamu ebijja ebyetaagisa okubeera nga bizaalibwa mu mwaka ogwo, kubanga omwaka ogujja guleeta empulira etuukiridde mu biro, ne kibayamba okusobola okubeera nga mulaba eby'emabega n'okuteekawo enkyukakyuka ezo ze mwetaaga mu mwaka omujja, nga newankubadde ebyo byonna ebibayamba okubeera nga mufuna okuddibwamu kubadde bibasoomooza mu mwaka omukadde, mubifuna mu mwaka omujja. Naye bino tebisobola kubeera nga bikulaakulana wabeera nga omutonzi abeera awambaatidde amayengo mu nnyama ye gakyali mu nsi n'entegeera eya wansi. Era w'obeera nga olowooza nti ogenda kukyusa ebintu ng'okwesa omubiri, mu kifo ky'okubeera nga otegeera nti okozesa magezi agatudde mu mubiri, kino kye kikuyamba okusobola okubeera nga otambulira mu maanyi ag'obumu n'entegeera ey'obumu eyeeyongera okubeera nga etonda ebyo ebyetaagisa okubeera nga bitondebwa ku mwayiro kati gwe mulimu. Abagalwa, okulondawo okubeera ng'ofuna ebyokuddibwamu mu nkyukakyuka etuddemu ebirungi oba etuddemu okwagala, kitegeeza nti omuntu abeera yeeyongedde okubeera nga ayingira mu nda ye era n'atandika okubeera ng'azuula kiki ky'ali, n'okubeera nga azuula kiki kye yeetaaga okubeera ng'akyusa eri obulamu bwe. Mu ngeri eno ebyokuddibwamu ebisobola okubeera nga bijja. Obuzibu obusinga obungi nti ebizibu byonna n'ebyokuddibwamu byonna ebisinga obungi mu bantu abasinga ku sengendo eno babiddamu oba bafuna okuddibwamu okwo nga bakozesa entegeera ey'ensi ey'okusatu, nga bakozesa entegeera eyo ey'okusatu okulaba nga balongoosa obulamu bwabwe mu mubiri, mu mmeeme ne mwoyo. Entegeera ezo ezitali za ddala, ezo ezitatudde ku musingi ogwa ddala, ne balowooza nti basobola okuteekawo enkyukakyuka, ekitasoboka. Enzikiriza zonna ezo ze muzze mutambula nazo mu bulamu bwammwe obw'emabega ng'abantu, nga muzze muzijjajjatta okubeera eza ddala era entuufu, abaagalwa tezikyali bumu wamu n'amazima ag'abantu abangi abeeyongera okubeera nga bakulaakulana ku sengendo eno. Abantu bangi batandise okubeera nga bategeera nti beetaaga enkyukakyuka, era batandise okubeera nga bategeera nti enkyukakyuka zijjawo we basalawo ne baleka enkola enkadde, ne bakkiriza ne bakulaakulana, ne bawambaatira endowooza empya ezo ezituddemu obumu mu kifo ky'okwawukana n'okukontana n'abalala. Abaagalwa, ebitudde munda bye bikola ebyawabweru. Eyo y'ensi eya ddala etaliimu kusoŋŋanwe, etaliimu kuwaayiriza balala, kubanga oba omanyi nti ye ggwe aba atonze ekyo, era oba oyina okutegeera n'okumanya nti obulamu buva munda, mu kifo ky'okubeera ng'okozesa endaba ey'ensi ey'okusatu. Abaagalwa, leka omwaka guno omujja gubaleetere ebyokuddibwamu, mubeere balabi, mukkirize era mulekeraawo okubeera nga mulwanyisa n'okuguguba okuguguba amaanyi gammwe agaddala nga mmwe. Abaagalwa, muli bitonde bitukuvu. Ebyasalawo okubeera nga bijja ku sseŋŋendo na ttimba mu kadde kano, bisobole okubeera nga bigattaganya ekitangaala ekyawamu, musobole okubeera nga mweggyamu amayengo ag'ekizikiza, era muyambe ne ku balala abasobola okubeera nga nabo bazukuka. Leka okuddibwamu okwo kubeere endabirwamu enaabayamba okusobola okubeera nga mweyubula mu ntegeera n'okufuna okweyubula mu mwoyo gwammwe. Leka kibayambe okubeera kwagala n'okubeera nga mutonda ebyo ebitudde mu bulamu obwa ddala n'ebikulwa byammwe ebya ddala nga kwagala. Abaagalwa, okuguguba kugatta amaanyi era kukulaakulanya amaanyi ago agagugubya. Era enkola ez'okuggya amayengo agatuddemu obusungu, enge, effutwa, obutayagaliza, obuggya, n'ebintu ebiri mu kkowe bye bimu bwe bityo byeyongera okubeera nga bisuukundibwa ku sseŋŋendo eno. Mu ngeri eno abaagala tubasaba muleme kuguguba. Tusaba muleme kuguguba ku lw'okubeerawo kw'amayengo ago. Tusaba muleme kuguguba. Era tusaba muleme kugawakanya, kuwakanya mayengo ago nga gazze. Naye mugakyuse. Muleme kulowooza nti mubeera muzzeeyo mu ntegeera enkadde. Naye mutegeere nti kati muli kutambulira wamu n'empulira ezo. Ezo ezituddemu amayengo amakadde. Mu ngeri eno zibayitemu, muzeggyemu. Mubeere balabi, muwulirize, era mukkirize empulira yonna enkadde n'ebirowoozo ebikadde ebibeera bizze. Mukkirize amayengo ago amakadde gabayitemu buyisi, nga temugawadde maanyi, era muleme kulowooza nti gammwe. Mugaane okubeera nga mugawa amaanyi, nga newankubadde ebintu tebitambula, si bwe biri nga bwe birabika mu nsi yammwe. Kino tekitegeeza kubeera nga owa oba kubeera nga tofa ku bantu oba mu mbeera emu oba endala mu bulamu bwo. Naye yogera eri byo nti Katonda ali mu byonna, era obigambe nti si bya ddala birooto. Bangi mutudde mu kakunizo mu lutuula olw'ensi ey'emitendera egyokusatu, ne mutandika okubeera nga mutafuta amazima nga mukozesa ettumba n'entegeera yaalyo, era ne mukola ebikolwa ebyo ebifaanaanyirizibwa nga entegeera gye mutannaba kubeera nga mutuukako. Okutambulira mu mazima aga ddala kitegeeza kuyamba n'okubeera mu bigere eby'abaana b'abantu oba bantu banno. Mu ngeri eno n'okozesa nnamuziga y'omutima gwo n'okuluŋŋamizibwa okwo. Mu kukola ekyo n'oteerabira amazima aga ddala, era n'omanya nti waliwo omuntu omutukuvu ow'omunda ayeenyigidde mu nkola ne mu bulamu bwo. Kino tekitegeeza kubeera nga owakanya abantu abalina okubeera nga bayita mu bigezo byabwe bye balina okubeera nga bayitamu. Buli kiseera wuliriza nnamuziga y'omutima gwo osobole okubeera nga ofuna okuluŋŋamizibwa mu buli mbeera ebeera ezze mu nsi yo ne mu nsi y'abalala b'obeera nabo. Waliwo abamu ku mmwe abatannaba kwetegeka, abatannaba kubeera nga bafuna obusobozi okwaniriza amayengo ag'emitendera egya waggulu. okubeera nga bali bumu wamu n'amayengo ago ageesolossa ku sseŋŋendo eno, era ng'abamu ku bo baasalawo okubeera nga bavaawo basobole okubeera nga bakomawo mu sseŋŋendo Nattimba omuggya mu biro ebijja mu maaso. Abamu bagenda kubanga bakkiriza nti okubeera nga bayamba Sseŋŋendo Nattimba balina okuvaawo badde ku sayidi eri endala. Abaagalwa, okufa kusalawo. Okufa kusalawo nga ggwe, naye tekusalibwawo mu ntegeera ey'ensi ey'okusatu, naye kusalibwawo mu ntegeera ey'omunda. Bangi baali bakooye era nga baali bayagala kudda waka. Mu ngeri eno, ekirwadde kyammwe ekya COVID kyawa akakisa ako ne bagenda. Abaagalwa, Sseŋŋendo Nattimba ssomero zzibu ery'okweyubula. Zzibu. Era nga tusaba mutegeere nti waliwo obulamu bumu. Mu ngeri eno tewaliiwo bulamu bwonna bwali bufuyiddwa oba butayina mugaso. Omuntu yenna ayina afuna ebibala oba ayina emize egiri addictive oba egitudde mu kizikiza kyonna, ebiseera ebisinga asalawo mu bwangu ng'aluŋŋamizibwa abaluŋŋamya bwe, atandike okubeera ng'afuna okutegeera n'okumanya ku kiki ky'atasobola kubeera ng'akola ng'akyali ku sseŋŋendo eno. Abaagalwa, buli mwoyo gwonna gulina obusobozi obutenkanika obutakoma ogubasoboseza okusobola okubeera nga bakomawo ku sseŋŋendo Nattimba ne bamwaniriza era ne bamuwambaatira mu ntegeera empya, era ne basobola okubeera nga bamutambulirako, era ne basobola okubeera nga balinnya ku nfeete ebyo byonna ebibeera bibalemye mu bulamu bwabwe obw'emabega. Abaagalwa, okweyubula kw'omwoyo bwe kutyo we kukola ku sseŋŋendo Nattimba paka mu kaseera omwoyo gusobola okubeera nga guyiga ebyo byonna bye bubeera guyize mu nsi ey'okusatu, era ne gulaga nti gwetegese okubeera nga gweyongerayo mu kweyubula kwagwo. Abaagalwa, mwekube ku kibegaabega, kubanga kyetaagisa b'amaanyi, kyetaagisa myoyo emimalirivu okusobola okubeera ng'olondawo n'otikkirwa era n'otuuka mu bwa Ssewamala ku sseŋŋendo Nattimba, essomero ery'omutendera ogwokusatu. Kyetaagisa b'amaanyi bokka. Oba oyagala oba toyagala, ng'osazeewo osobola okukomawo, osobola okulondawo obutakomawo, oba osobola okubeera nga osalawo n'okomawo okubeera nga weeyongera okuyamba ku balala. Kiva ku ggwe. Amayengo amajja n'entegeera ey'emitendera egya waggulu gyeyongera okubeera nga giteekawo okuzaalibwa okuggya okwa sseŋŋendo omuggya ku sseŋŋendo eno. Tubeebaza yeffe abatuuze aba sseŋŋendo ez'Obwaddongo. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.